Ez'ekiro nga tukola oluyimba lwabadde akola, alina enyimba muno nyingi mu studio. Kale oluyimba lwazze okukola netulumala, twakozeko na kitundu. Oba ani yamukuddeko waya? Oyo omusajja wamala kunya waragi, yekulako waya n'afuluma wabweru. Kale nze mba nkyalina munda, njamu bouncing kaddemo ogaye owakapata, simumanyi nalinnya oba bamuyitaani, najja napita naŋamba, "Bawa, jawolaba ekiri wabweru, muganda oba mutta." Ngenda tuka wabweru, Kamiliyoni nga amukutte amatayi, amubuuza amubuuza nti, "No njogera ntya ng'okutte mu nsawo?" Kyekikubisa muganda wange akula mu baita Aki. Gwe onzala wotya? Kuba yali atandise omukola ku buyimba. Wano nyini wenabadde, wano wenyini nga ndi bwendi, kyekyankubiza naŋŋamba, "Lwaki okwata mu nsawo?" Naye nga amazima, Kamiri kyekyakunkubiza nga nze. Abayimbi abo abanene bamanyira producer abato. Sebo, ogamba otya Kamiliyoni nti muganda wange omukuba akutte mu nsawo, wamukubye ebikono? Nze nakugamba, nze sina kyenkoze, sina kyenkoze, nsonyiwa. Nga gwe sebo gweyakulaga tiimu gye wabadde naye eri nti gwokuba. Just kukwata mu nsawo mbu olwokuba yadde ayogera, naye nga nadde nze just olwokuba alina abaana abasima bamugizegize biki biki biki, nga naye nga tewali n'ekimu kye bamukoze. Kale omuntu wakutte bukwasi mu nsawo, omukuba otya? Kamiliyoni, gwokuba otya omuntu? Kyogamba Kamiliyoni gwe Falaawo, Kamiliyoni gwasiga olina amaanyi mangi nnyo ku nsi kuno, buli kimu gwe pulezidenti w'ensi eno. Kamiliyoni balodi meya, ezo empisa zogenda ogenda ngolaga abantu. Nakoledde oluyimba ne Josted, naye nakamala oddubawa nga bali ne banne, nendumuwa oluyimba, nensigalayo munda eri. Natuma omwana mbu mpite Aki, ayagala kumpitiramu abaana bebamugambye. Nemugamba, naye bakoze bubi abaana abo, bakoze ki? Bakoze bubi, naye nga sinategeera kiki. Kitegeera nga sinategeera kiki. Kati mba nfuluma, nenjija wano, nembeera wano bwendi, nayita omwana. Kitegeera yayise omwana bulungi nnyo, n'amukuba ekikonde wano. Nga gwolaba? Nabadde wano kwanze ni mwana muto, naye njogera ebyekikulu. Kwanze teri alabako mu kamera wadde kukola ki, wadde muvuyo bwonna, naye nvuddeyo kikola nga kinnumye nnyo. Ndaba kyeyakoze olugalo lwange okumugjako omwana wange nalwanye naye bulwanyi ng'amutta, yamukubye ebikulu. Omwana namwegeye, namugamba, "Nsonyiwa." Kati nze okujja nga omuzadde nengamba nendaga nti omwana wange ali mu nsobi, kale musonyiwe. Kasajja kaganye omutta, kalina nabano wizo. Namugamba nti, "Omwana muleke tugende, tugende rasta." Nagana saba obusungu bwe yabugjewa abumalira ku mwana. Luli Kamiliyoni yajja ku studio nanvuma, nensika nga ne bantu bamelodi abo ne batiko ne bagamba, "Oba nyidde nnyo bunywi mwenge." Ne badda mula ne bagamba, "Ah, respect muzeeyi, muleke kyakatamidde." Nensika bunaku omusajja bwe watamira, amanyira abantu, avuma abantu, ajja ku kompyuta yange agikyankalanya. Kasajja gwe wagudde ku mulalu, wagudde ku zolo. Kamiliyoni kalinya twetwale. Kyekiddako. Mutiisa abantu. Kati twafunye reference, tunoonya akasajja Kamiliyoni. Nze bawa Kamiliyoni, tukunoonya. Njagala osulye omwana, ogenda mujjanjabisa byewamukubi okumujja okuba oti mwana kutwa kweresa. Banenze mwali temulama. Alina osasulira kyeyakoze mulo. Nagenze nepapa biibino, ne reference ngiina, buli kimu kiina, n'ebyeddwaliro byonna mbiina. Okumujja okuba oti mwana kutwa kweresa. Banenze mwali temulama nga ku busungu bwange siyomba kutuka ku ssa lino. Temunanko na mu kamera nti nzize kuyomba na muntu. Okiraba lwaki mumanyi abantu mubawa kitiibwa? Kasajja ggwe, lwaki tolina mpisa? Kasajja gwe Kamiliyoni. Tandika omukolera obviously wano wennyini, era kuba byonna byonna bawanga ngamba, "Genda, genda, genda onyambireko Kamiliyoni, genda onyambireko Kamiliyoni, genda omunyambireko." Nga mukolera mutima, ate nga mulungi bulungi, ate nga nkooye, sola mulaga mbu nkooye. Oya kwesimbawo, naye byogenda kwesimba byebyo byebyo byogenda okulaga abantu. Lwaki bwe temulina mpisa? Kamiliyoni, olaba olaba nti oli mulalu. Nze omulalu akusinga nno. Tugenda kwetwala. Osindisa obusajja buli mukuntisatisa ku social media, bunkubira amasimu. Gwe mumanyi, temumumanyi. Nze bampita Zolo noluyimba tugenda okutalo baita akawowooko. Ngenda dduwa vaira kuba ekigambo nakijja mulimba lwa vaira, nendoka nkikuwa ng'ogegenya nanga amayimba akawowooko. Kati ngenda kiza mulimba alweyimbire. Kasajja gwe, mpuli obuzungu. Kasajja gwe, bannaye gwe, kati oddamu ojje ku lwaffe. Ogenda kutya omulalu yani, ogenda kutya omulalu yani. Kamiliyoni, ndi Zolo naawe oba bagamba tuli mulalu. Tiisa buli obuyimbi oti abaana baproducer bakutya. Bamanyize mu baproducer, nyinza agenda kukumanyirwa, teri muyimbi agenda kuddamu kukumanyira. Kati nga mwononirako ki? I'm growing just up, ate nga akimba mwonoona. Kale Chameleone, oba oli musajja mulungi, wasula Keizi wano. Bw'ojja ku studio zaffe, gy'ovudde wala, ogenda obageya, wageya Pademani, nongamba Pademani tategeera. Wanakulya gundi oluyimba lwo olw'eddiini, naye wajja wano ng'omuvuma, ng'ogamba ekiba tekirina magezi, bekikola tebiriyo, kyekuza kikadde nnyo, kikadde nnyo. Wano Keizi wamusuulira ddala. Wajja nongamba Renix tebalina bye bakuba. Reni weyakola ennyimba, wajja waŋŋamba ki? Ogenda yona obaana, ogenda kati kati genda ongeye, kati genda ongeye. Byobadde ogenda kungera mbyegeyeza nga nze. Kati genda ongeye, kasajja gwa kabi, oli kasajja kabi nnyo, omanyidde.